Mukama waffe yeebazibwe, mikwano mwenna tubaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu, era mbalamusizaako mwenna n'okubeebaza emirimu gyonna gye mukola okuva ku pulezidenti w'eggwanga, bakabaka baffe, baministers ab'ebitiibwa mwenna, abasumba abatukuvu n'abaweereza mwenna, n'abantu ba bulijjo buli omu kiti kye n'ekitiibwa kye, buli omulimu mulungi tugwebaliza gw'okoze mu linnya lya Mukama waffe Yesu, gwagukuwemu omukisa. Tusabe kitaffe tukwebaza era tukugulumiza kuba teri kigambo ky'otuma ku nsi nga tekirina maanyi ate n'ekitatuukiza kyo kitumidde. Na kino olwaleero kituukize kyo kitumidde, kigende mu matu g'abo abatuwuliriza, kiyingire emitima gyabwe, kisende ensozi ezibatuddemu, kiseeteze emiswete ate kijjuze ebiwonvu, bafune obulokozi nga naffe bwe twabufuna, erinnya liweebwe ekitiibwa mu mwana Yesu Kristo mwe tusabidde. Nneebaza Katonda ku lw'abantu ffenna naddala bannayuganda kuba twayitibwa, ate era kubanga atukumye nga tuli balamu. Njagala kutwala omukisa guno ensonga esookera ddala okwebaza abampuliriza mwenna bekikwatako, nga ne Minister of Education mwali oba ne Pulezidenti, olw'amateeka ago ge nawulidde ku baana okubagaana ebyobugwenyufu ate mugateekere ddala mu nkola, okutwala nnyonyi, okutwala emmotoka ez'ebitiibwa ku pateezi. Mwebale nnyo kubanga abantu bayonoonekera awo, abantu abagenda okusoma ne batandika okwonooneka olw'okweragaalaga. Ekyo nkyebaliza ddala, Mukama abawe omukisa, mwongere okuteekamu amaanyi n'okugaana bino okuteeka ku bazadde ssente, kuza pate, ebyo byonna, enzina, ono omwana ono omulenzi n'omuwala balinga bafumbo, obugwenyufu bubadde bususse mu masomero, ate kwogatta n'ebirala bingi, ennyambala naye mugikwateko, naye ate era ne kye mbasaba ne minisita baakwatako ebyo, n'ennyambala yennyini mu ggwanga, abakyala, ennyambala y'obugwenyufu eyo yonna. Ate era ne ntwala omukisa guno okwogera eri minisita ow'ekitiibwa Balamu, nawe nakulaba wamu ng'olina abantu baakulaba, sinze nzekka, ng'olinawo ku mukolo ogumu gwenaalemu ozina n'omukyala, muzinaazina ebyobugwagwa. Ate abantu abaali badde ebikyokulabirako, ate ffe abakulembeze, mu abakulembeze banaffe abakulembeze bwe tukola bwe tutyo, ensi eyonooneka n'egwagawala. Kati bassebo ne bannyabo tubeebaza olw'omulimu ogwo omulungi, kubanga ekirungi kyo twagamba tujja kukyebaliza era tujja kukisabira, tubassaamu ekitiibwa, naye ekibi kyo tetujja kukisiima, tujja kukyogerako, tetujja kukivaako. Ekyo teri agenda kukitugaana ne bwakola atya. Ensonga emu ewedde ey'abayizi mwebale nnyo ku ebyo ebigenze birongoosebwa, era abasomesa nammwe mubisseemu ekitiibwa. Ate ekirala, abakulembeze baffe, Pulezidenti w'ekitiibwa, bakabaka mwenna, ab'ebibiina mwenna, tuyigire ku bafuzi bano ababiri, owa Burkina Faso n'omulaba Namulabi wa Botswana. Naye yasazeewo n'agamba nti mu myaka 3 ayagala eggwanga litereere, n'agamba ye nno wa Botswana yaga nti ajja kwanjula ab'eŋŋanda ze, abantu bonna babeere nga babamanyi. Baleme kugamba bwe wabawo kyakola, baleme ga nti baba yabawadde contract oba kino na kino na kino. Nabo bennyini babeerondoolere, aleme kubba gavumenti nti oba na famire ye. N'agamba ajja kukola ebintu abitereeze, era bw'anaawulizanga ekintu ekituufu nga bakimugambe n'akitegera mu mutima gwe nti ago mazima, ajja kukikyusanga. Twagalayo abafuzi tukyukire, nammwe mukyukire ddala, tukwate olugendo lumu Afrika, ensi y'abazungu tujja kubawangula. Naye ate bwe tuneeyawulayawula kubanga ono akoze awakanyiza abazungu ate ffe ne tumulwanyisa kuba batuwadde ssente, ekyo ate tekijja kutuyamba. Kati mulabire ku abo abafuzi ababiri, tunooyo tugenda mutu naye tugenda kumusabira, era namwe tubasabira asobole okulongoosa okutuukiriza byasuubizza. Nvaawo n'enzira ku Ekitiibwa Bobi Wine, kuba bwenna mbabuulira enjiri sina gwe nsosola, ekibiina ekya Nuupu, nalabye ku mukutu bwe bibanga bituufu, abaga nti okuva 2021 tuka 2024 abazungu bakusaba embalirira temulina. Ate no bukiseera muga nti gavumenti babbi. Kiza namwe muli babbi, tubagamba nti omuntu yenna bw'atakkiriza kuwulira njiri kukyuka, asigala akola ebyambyone. Kati namwe babasaba embalirira temugirina. Kakati muga nti gavumenti yenzibi, tetuganye babbi. Naye namwe muli babbi, nino babuulira amazima. Mwenna namwe mwetaaga kwenenya baba babasaba embalirira. Kakati baga tebagenda bongera buyambi. Kuba Katonda ye yaga nti ajja kulwanyisa buli muntu yenna okutuusa lw'anamuzza mu kiseera ky'okwenenya. Namwe Katonda babanja kwenenya. Ndowooza era amagezi kati gagenda kubaggwa, nabaga nti mwenna Katonda ab'ebibiina, abakulembera eggwanga, bakabaka, abasumba, ffenna Katonda atugamba kwenenya, kukyuka, kuleka bibi, bassebo ne bannyabo. Naawe nkumaliriza n'ekibiina kyo, bwe bibanga bituufu, Katonda akugamba kuvaayo kwenenya ne bibadde, okolokota gavumenti si kibi okugigamba, okutereeza, naye nga nawe weetereezezza. Tubolaba nange mbuulira gavumenti, mbuulira abasumba, mbuulira abaana byabufuzi, n'obuweereza ffenna, era wano obuweereza bwaffe ffe tutambulira mu mazima go, kati tuganye ensobi zibeerawo, naye tetukola ebyo byambyone, tetuba na mbalirira, tetuba na kino,
kubanga twasalawo kwogera mazima. Kati oba oyogera amazima oteeka okubanga ogakola. Tugogera bwogezi nga tugakola. Kakati mwena Katonda bagamba kwenenya. Ngenze kubasumba mweno nekyandikibwa kyammwe nkirina. Abasumba baffe tubasaamu ekitiibwa. Naye abasumba baffe kuba ne byabufuzi abali mu gavumenti naddala eno eriwo. Enteekateeka zammwe tuba tuzimanyi. Muteekateeka mwe munankwata mu mpambe drones mpambe munjotekeko ebigambo ebyo tebijja kusoboka. Temuyinza kunsobola bassebo ne banyebe ekyo kibabuulira. Gwe ninawo amaanyi asinga ali mmwe kuba mwe mwafuuka bansi. Muli babbi abasumba mwenna abasinga. Nabe n'omusajja oba musajja ki atera okubuulira enjiri awo nabyabuulira. Nagamba abasumba ba Uganda n'aba Kenya tibabbi n'ayogera na muluzungu thieves naga nti babbi bayitirivu nga tulaba tuli babbi tulina kwenenya bwenenya. Kati obadde weekoba ne kyandikibwa kino ekyo kyammwe abasumba nammwe abeekobaana. Bye bino ate temutonna wayinza na kunsanga ne bw'okola otya. Engero 11:21 omukono newankubadde gwegatta n'omukono omuntu omuyita aliwona kubonerezebwa. Timwe muneegatta ne munokola mutya temusobola kuwona kubonerezebwa. Katonda agenda kubabonereza. Ajja ate nga muli wano ku nsi temulowooza nti mujja kuba mugenzi. Ajja kukambongere n'olulala 16:5. Buli muntu alina omutima ogw'amalala wa muzize eri Mukama. N'omukono newankubadde gwegatta n'omukono taliwona kubonerezebwa. Timwe mwamuleesa amalala ku njiri eno ey'amazima mugireeteko amalala. Katonda ajja kubabonereza. Ekyo kye mbagamba. Era mwe mbasabidde essaala Katonda agole omukono gwe atandike okubabonererezaawo otuusa lwe munaajeemulukwa ne mugonda. Teri asobola kunkwatako ekyo nakibagamba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Magye gange gankuuma nga lina okusinza mu byawandiikibwa. Mwali mwabasoma muteyasoma Bayibuli. Kuba Bayibuli yogera ku Erisa nga bamulumbye. N'agamba omuddu nti kankusabire olabe amagaali ge tuli nago. Yagenda okulaba nga balina amagye agasinga n'agabali abazze. Kati ffe tuba tuweereza tubeera ne bamalayika abatukuuma okusinzira ku Bayibuli. Kakati tonna bw'oyinza kunkwatirako tonna nawe oyinza kunsanga. Era bw'oba onnumba oba oli mu drone yo yingini ye yabika. Oba pikipiki gwe gwekuba. Oba oyagala kasuka bomu bamalayika nga bagikwata. Tonna ky'oyinza kunkolako musumba gwe kankwatulire. Tolina ky'ogenda kunkolako tonna na gy'ogenda kuntwala. Tojja kunjwetekako bisango tebiriiyo. Tonna na kooti gy'ojja kuntwala. Ekyo kankikutegeeze mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ngenze ku njiri yaffe nebaza Katonda ku lw'abasumba banaagonda abanenenya. Ekibya kyayo enjiri eno mukimanyi bulimba bubbi na bufere na busamize. Kikiba kyayo enjiri y'amazima. Ekyo nkibabuulidde nakyo. Bantu bangi enjiri eno bampita nene baga nti weebala okubuulira nga sibamanyi na kubamanya. Weebala okubuulira enjiri y'amazima eyo. Omuntu omu yava mu kkanisa emu awo Prayer Paris. N'ansanga ku kkubo nze simumanyi. Naye asigwa musumba abeera ku data koze si yenze ayinza okuba muganda wange. Tya ayegwe enjiri weebale kubuulira enjiri y'amazima. Kati enjiri y'amazima teri ajja jeremesa, teri ajja jirwanyisa, teri ajja gisobola kubanga olwana na Katonda bassebo ne bannyabo. Tandise okwenenya kwenjagala okwogerako eri abalokole n'abatali balokole. Kata weenenya n'oyatula kye weenenyezza nga ntwaliddemu ne President waffe n'omukyala we mwenna mu bitiibwa byammwe okwenenya kamwalimu ekkololo n'oyatula bw'oti ne weenenya twagamba agugaba amabaga. Amabaga ntugamba nti kuba kutandika. Kati biki ebiddako benjagala okutandika mu byawandiikibwa. President w'ekitiibwa ne mukyala w'amanye n'abakulembeze abalala tibwoyatula ne weenenya nti nsobezza kino na kino na kino. Ki ekiddako ekyo kye twagala tumanye kuba twaga nti mabaga. Bikolwa Abatume 3:19 tugamba bwe ruti. Kale mwenenye mukyuke ebibi byammwe bisangulibwe. Ebire eby'okuwummuzibwa mu maaso ga Mukama biryoke bituuke. Nti bwe weenenya kuba okwenenya kuli kwa mirundi ebiri. Waliwo eyeenenya ng'asalawo kulokoka. Oyo aba yatudde Yesu Kristo okumufuula Mukama we ng'alokose ng'era azifuuse mwana wa Katonda. Waliwo eyeenenya nga si mulokole naye ng'asazeewo naye okuleka ekibi ekyo. Era Katonda naye amukkiriza talina gw'atakkiriza bassebo ne bannyabo. Tiwadde tannalokoka naye bayeenenyeza ekibi kino mukkiriza. Lubanga bw'ogamba nti oguddewo oluggi olusooka naye ate olina okuyingira ne mu kisenge. Kati oluggi olusooka bw'oluggulawo ebiddako bye bino. Tiwaliwo ebiro ate eby'okuwummuzibwa. Lwaki yagaa nti ebiro eby'okuwummuzibwa bituuke. Tiwaliwo ebiro bibeera nga byakuwummuzibwa omuntu ono okusinziira ku bintu by'abadde atambuliramu by'abadde akola. Ebyo byonna ng'omutima gwe tegutereera. Kati Katonda ayagala gutereeza guwummule guviire ddala ku bintu ebyo ne badde bimutambuliramu
n'amaanyi agadde gamukozesa gamuviiremu ddala atereerere ddala ekyo kye ŋŋendako okwogera olunyi lwabiri. Naye atume Kristo we eyagwanyizibwa okutwalibwa mu ggulu, atume Kristo we eyayawulibwa edda ye Yesu. Tinaatuma yagamba nti ebiro bino waliwo naawe ebyama bye njagala okwogera nti bano abaali babula enjiri mu budde obwo baagambanga abantu balokoke beenenye, era enjiri esigala naffe tugamba. Naye nga waliwo n'ebiro eby'okuwummuzibwa ebyategekebwa eby'obudde buli baabirina, naye waliwo ebyekyama eby'omulembe gwaffe ogusembayo. Obunabbi buno bwali bukwata nnyo ku mulembe gwaffe ogusembayo. Tiwajja kubaawo ebiro eby'okuwummuzibwa. Kristo nga yatumibwa okujja mu nsi n'addayo. Ate atumibwa ogwokubiri nagwo kangwogereko ng'ate tannadda mu mubiri, kati ng'akomyewo mu nkola y'omuti gw'obulamu, ng'eno yegenda okuwummuza abantu n'okusangulira ddala ebyonoono byabwe. Olwabiri mu olumu eyagwanyizibwa okutwalibwa mu ggulu okutuusa ebiro eby'okulongoosezaamu byonna Katonda bye yayogera mu kamwa k'abannabbi be abatukuvu abaaliwo okuva ku lubereberye. Tiyatwalibwa mu ggulu Kristo mu mubiri n'atuula ku mukono ogwa ddyo nga tannaba ate kudda mu mubiri, so nga ate akomyewo mu nkola y'omuti gw'obulamu okufuga ensi nga mwafugira mu kigambo, buli vivyo muvunnamira na buli lulimi okwenenya n'okwatula n'okuleka ekibi. Naye ng'ate tannadda mu mubiri, wabeewo ebiro eby'okulongoosa byonna. Ekyo kye njagala okwogerako. Ti bw'omala okwenenya bw'oti n'olokoka okkiriza Yesu Kristo naddala mulembe gwaffe ogusembayo, oba bw'omala okwenenya by'obadde okola nga wakyama n'obaako by'okola ebitali bituufu, kati ebiro ebiddako biba byakulongoosa. Kati Uganda bye yeetaaga President Museveni ne mukyala kwe kuyiga ebigambo by'okulongoosa byonna ne gavumenti. Kabaka ow'ekitiibwa bw'awulira, bakabaka bonna gye bali ab'enjawulo bwe bawulira, ba ministers nammwe abasumba mwenna bye mubadde mukola nga mubba abantu mu byawandiikibwa, muteekawo wiiki eno, combat wiiki 77, ebintu by'obubibbi ebyo eby'obuferefere. Kati Katonda ali mu biro byakulongoosa byonna, asonyiwa buli muntu eyenenya. Naye okulongoosa kwe njagala okwogerako nti Katonda yategekawo ebiro eby'okulongoosa byonna. Biki bye tulongoosa byonna? Nga kitegeeza nti buli kintu kyonna eky'omusingi ogwakyama gwe wasimba, oba nange gwe nasimba oba bakadde bange, kaakati ate okomawo n'otandika okugulongoosa, okuguggyirawo ddala mu nsi y'omwoyo ne mu mubiri. Nga tutegeeza ki? Nti bwe mba nnongoosa nga nabba ekintu ky'omuntu nga namubbako pikipiki, oba twakola naye ne tugula pikipiki n'engibba njirina, oba ne mulyaza amanya pikipiki weeri, bw'eba teriiwo mwenenyeza nansonyiwa ne mugamba nange sirina naye avuwala, era naye asobola okukkiriza n'angamba nkusonyiye. N'ate pikipiki bwe mba njirina gye namubbako, bwe nsooka kino eky'okugamba eky'okwenenya ge mabaga nti munnange nsonyiwa, ekiba kiddako kwe kusitula pikipiki eno gye nnina, omuga ne pikipiki yo ssebo saba onzikirize ngikuddize. Si nsonga erikanako bye yayonooneka ayinza oŋŋamba biddaabiriza, biyinza okunnema n'agamba nkusonyidde awo. Kati oba otandise kye bayita okulongoosa, tikyembadde nkola ntandise okukirongoosa, kantandikire ku basumba, kimbadde nziba abantu ebimu eby'ekkumi, manya nimba wiiki eno mbasa amanene, kati bwe neenenya nkoma wano butaddamu kubuulira ku njira eyo yakulimba abantu yakuteeka wiiki eno 77 ani ngamba ebyo byonna ate mbyatula ne mbyenenya. Era ebigambo bino President senga n'abanga abikakasa n'akyusa ne mukyala bye beenenyeza n'eggwanga n'atandika okugamba abantu bakyuse, kubanga gwe mutwe gw'eggwanga. Lwaki President mwogerako nnyo mubulira enjiri eno? Kandete ekyokulabirako. Omusajja omu yalina eggaali y'omukka. Gaali y'omukka netandika okufa. Yatandika okufa n'ebyana ebimu n'ebifa ebimu nga biramu ate nga n'omutwe gufudde. Abasajja ne bamuwa amagezi nti bw'oba onookola eggaali y'omukka ogitereeza, ebyana sooka biveeko, sooka okandika omutwe. Omutwe guno bwe gunaaterera okutambuza eggaali y'omukka, bino ebyala ebiramu bijja kuterera nga bukanika ebifu. Kati lwaki tubuulira nnyo abakulembeze gy'emitwe ng'eggaali y'omukka? Abasumba bakulembeze, bakabaka abakulembeze, ab'ebibiina bakulembeze, pulezidenti mukulembeze. Tiye bw'ategeera amazima n'atereera, eggwanga kyangu okutereera. Kubanga ayimira n'agamba nti kino twakigaana na kino twatyenenya tukiveemu. Ayimira ku magulu ge, ekyo ekifo Katonda kye yamuwa n'atereeza abantu. Omusumba ayimira ku magulu ge n'agamba nategedde enjiri ey'amazima, luli tubadde tulimba tebaayo omusumba omulala wadde anziririra adde omuweereza addamu okubuulira nti ensigo n'asalira omuntu ensigo, kubanga amazima twagategedde era twenenyezza. Era aba yeetegese n'okulindirira Katonda bw'anaamulamula ebyo bye yafuna mu bukyamu, oba anaamugamba bigabe
oba bisige kuba Katonda waba akutereeza akujjako n'ebintu ebimu byokoze nga tebiri makubo matuufu engamba okutereeza okulongoosa kati waliwo ebyokulongoosa nga byo tebyetaaga nnyo kusaba na kusiiba otandika butandisi nti nali nabba ettaka lya gundi nsazeewo kumwenenyeza Yesaya 1:18 egamba bweti kanaga nti mujje tutese fembi ebibi byammwe ne binaaba bimyufu bityanga omusaayi Katonda nga yagamba Abayisirayiri naye naawe akugamba nanga ngamba kati kuba ekigambo tekikaddiwa tinja bitukuza Katonda aba ategeeza ki bw'agamba okuteesa nendeta ebyokulabirako ne ngamba nti bwe nzimba mu ttaka ly'omuntu ne nnyingirayo ekikomera kyange ne kiyingira ne ngamba nti munnanze kwerinnya tuteese kaakati ampa ebyokukola ndisebo okukkaliziganyiza nange menya ekikomera kyo ekyo nkikola ekyokubiri bulooka zo zitwale ekyo nkikola ekyokusatu omusingi guzibe n'ekyo nkikola ekyokuna omuddo gwange guzzeewo n'ekyo nkikola kaakati omuntu yenna yenenya abaako byatandika okukola okutereeza bassebo ne bannyabo gwe musumba mpuliza bw'onooba weenenya obaako byotandika okutereeza ate ng'ovaayo mu lwatu nga pulezidenti yavaayo n'omukyale bwe baba nga bategeeza nga bakakasa bye bagamba kaakati ate bwe banaaba babikakasa ne batandika okukola ate bajja kutusoomooza nnyo ng'ekkanisa kuba siwulirangayo musumba mu balokole ng'ate obubbi bubaddewo n'obufere n'obusamize naki yali avuddeyo ng'awulira enjiri eno n'avaayo ku TV yo ba ku leediyo ye n'agamba bannaye bannayuganda tubeenenyeza ng'abalokole sinakiraba era pulezidenti bw'anaaba ng'akikoze ng'akituukiriza ng'akitegeeza ajja tusoomooza nnyo ffe abalokole ng'abalokole abasumba bonna enjiri bagiwulira ate nabo babbye abamu bakuteete ku nguzi ate ajja kubaswaza bwana abanga wakukyuka kye ŋŋamba kubanga ayinza okuba yayogedde bwogezi ajja kubaswaza kuba bamuyawa ssente ng'agenda okufuna obululu ne muzitwala ajja kubaswaza kyekyomutawaana abasumba muveeyo mwenenye temulinda pulezidenti ate kwenenya kubasooka muveeyo mwenenye bibadde bikolebwa mu makanisa kuba abantu batumanyi mwenenye buli kimu kyonna ebikolobera ebibadde mu kanisa awo n'eggwanga lijja kuteerera bassebo ne bannyabo ne bakabaka bonna balina okwenenya baminisita mulina okwenenya abantu ba bulijjo buli kimu kyakoze tulina kukyenenya mu maaso ga Katonda nga waliwo n'ebyokutereeza by'osalirawo ddala nti nabba ettaka lya gundi ne ndizimbako ebizimbe kati enjiri yakwenenya bassebo mbeetaaga famire eyo tutuule njagala tutuule wabeewo n'abatutabaganya batuyite musumba muwanguza tabaganye nabba ettaka naye nalizimbako enkulaakulana tukoze tutya njagala munsonyiwe bassebo tukwatagane nga kuliko ebizimbe ebibiri tugabanye ettaka lino ne kimu nkibawe nange nsigazeeko bwe mukkaanya ne tubalamula nabo ne bakkiriza ne mukola endagaano nga naawe osigazaako ekimu kubanga bakukkiriza nga nabo basigaza kuba wabba ettaka lyabwe kubanga ate okumenya ate olusi tujja kuba nga tufiirwa kaakati oyo ye muntu aba yeenenyezza akyusizza abaako byakola byalongoosa ebyo nsoose bya mubiri nengenda kudda n'ebyomwoyo ebyokulongoosa n'ensoose bya mubiri tiyeenenya atandika okukyusa n'agamba kino nkizizaayo na kino nkizizaayo tekyali kyange kino tubadde tukoze amateeka amakyamu ga gavumenti aganyigiriza abantu olw'okuba tubadde tubetwagala naye olw'okuba twenenyezza nali netteeka tulitunulemu tulijjewo teriteekwa kubeerawo kunyigiriza abantu omuntu yenna waba ayogedde amazima tugawulirize pulezidenti owa Botswana baana batuukiriza byayogera yansanyusizza ti omuntu bw'anaayogeranga ekyamazima nenfumintiza mutima nentegeera nti ago mazima nja kumuddangamu era ekintu ekyo nkikyuse kati awo Katonda watwetaaga bassebo ne bannyabo netayagala kukakanyala bukakanyaza emitima oba kwenenya nga bwe tulimba era abalokole twenenya nnyo abasumba beenenya babeera makanisa tuli mu kusiiba ne bagamba buluganda mujje twenenye ne baatula ne basiiba ne bawoggana ne bagamba abalokole bawoggana enkya ne baddamu n'emizege egimu gye batambuliramu ekkanisa bassebo ne bannyabo Katonda atubanja okwenenya naffe okuvaayo eri eggwanga basumba baveeyo babamanyi babawulira ti naffe tubadde tulimba tubadde tubba tubadde tufera tubadde tukola ebikyamu era omusumba yenna nga obulya gavumenti sooka weekube mu ttooki oba obulina ekibiina ky'obulya weekube mu ttooki byokoze gwe wavaayo n'obyenenya mu lwatu bw'aba pulezidenti yavudde bw'abanga ategeeza amazima kye ŋŋamba kujjawo ng'alimba tagenda kuswaza onoddayo kumubulira ekigambo kyonna toddayo kwogera sooka weenenye musumba gwe njogera ddala ku basumba bali mu Kampala wano ebyo mukoze wali abasumba bali wansi eyo nga bo tebabikola banoonya Katonda naye bantu bonna babimanyi gavumenti ebimanyi bassebo ne bannyabo abazungu babimanyi n'abakulisa ebimuli nabo babimanyi n'abantu ba bulijjo babimanyi ne balooya abamu babimanyi ati musumba gundi yangamba tukole ekintu bwe kiti kaakati bassebo ne bannyabo waliwo okulongoosa ng'ozaayo ng'olekera awo ky'obadde okola ekyo kimu kulongoosa
awamu ng'olina okuzzaayo ebyo bitali bibyo ebyotateekwa okubaako na buyinza byonna oteekwa okubizzaayo bassebo ne bannyabo. Nkomawo n'okulongoosa okw'omwoyo. Mukama waffe yeebazibwe. Kati nkomewo n'okulongoosa okw'omwoyo. Ntandise n'ekitabo kya Peetero essula ey'okusatu ekitabo ekyokubiri n'olunyiriri jakendeezaako n'alisanse lwa 8 katandike n'alwa 10. Kano 8 kandusome naye kino kimu temukyerabiranga baagala nti eri Mukama waffe olunaku olumu lulinga emyaka 1000 n'emyaka 1000 giringa olunaku olumu. Mukama waffe taliiso kyasuubiza ng'abalabe balowooza okula, naye agumiikiriza gye muli nga tayagala muntu yenna kubula naye bonna batuuke mu kwenenya. Nti Kristo ono olaba oluusi twogera ebigambo nti Katonda agenda kukola kino aba agenda kukikola, naye agumiikiriza ng'oluusi tannabolereza muntu, agumiikiriza ng'oluusi muntu tannamutuusaako bulabe ng'amulinda kwenenya nga tannakola bintu bimu atugumiikiriza n'amanya nti ono ayonoonye nnyo, naye ate kaawulirize enjiri osanga abadde tamanyi mazima. Bw'anaategeera amazima ajja kwenenya. Abantu bangi mu mulembe gwaffe guno babadde nga bakyasobola okwenenyeza ddala ne babadde tebakkiriza kwenenya lwaki nga balaba naddala ffe abalokole kuba batumanyi ffe ekitangala ky'ensi, nga balabira ddala ate abalokole babbi bazibu, balimba bazibu, benzi bazibu, bayingidde mu bisiyaga, bayingidde mu luminati, nabo ate babasangayo eri gye balaga mu busamize nawa ne bagamba kakati babuulira njiri ki? Kakati ekyo kibadde kiziyiza abantu okwenenya nga ne tubabuulira enjiri baga nti tetumutubuulira abalokole, temutubuulira. Naye bwe tukomawo ne twenenya ne tubuulira enjiri y'amazima nga nze nasala okwenenyeza ddala okukyukira ddala n'abantu mbabuulire bane mukyuke, sikwata ku kintu kya muntu, sirimba muntu mbyawandiikibwa, amafuta ngalina era nga nagadde kusabira nikwaleeta bukadde 10 kana kusumulule ate nze n'okukola ebisingaawo ne sikikola kuba Katonda takiŋŋambye, sirirunkanira bintu bya nsi eno, sina gye ngenda bitwala. Ebyo Katonda byanampa bijja kummala bassebo ne bannyabo. Naga nti ekibuyisa Katonda aba ayagala abantu kwenenya. Olw'ekkumi, naye olunaku lwa Mukama waffe lulijjanga omubbi, eggulu lye livaawo n'okuwuuma okunene n'ebintu eby'obuwangwa birisaanuusibwa n'okwokebwa okungi n'ensi n'ebikolayo birisirika. Bayibuli ega nti olunaku luno lwa Mukama waffe Yesu lujjanga mubbi. Ti Katonda nga yasazeewo okukujjira, tomanya nga naakujjira oba ssekinoomu oba lw'anajjira ensi, yajjanga bw'ayagadde, naye ng'ayagala kujja ebyobuwangwa mu kkanisa, kubanga ekkanisa yingiramu obuwangwa bw'ensi. N'agamba n'ensi ebikolwayo bitandika okusirika, amateeka gano agayisibwa gabeere nga ganyezebwa kasita gabeera matuufu, gatandise okusaanyaawo ebikolwa eby'ensi ebitali bya mazima, ebitali bya butuukirivu, enkola yonna etali ya bwa Katonda esobole okuvaawo. Ebyo byonna bigenda kusaanuuka bwe bityo mugwanidde okubeeramu empisa entukuvu ey'okutyanga Katonda. Katonda atugamba kubeeramu empisa ntukuvu ya kumutyanga. Enjiri ey'amazima ye Katonda gityenga bassebo ne bannyabo, gigonderenga bassebo ne bannyabo. Oba toyagala oba oyagala, yejja kwokya, ejja kugonza lwa kifuba oba lwa mpaka. 13. Naye nga bwe yasuubiza tusuubira eggulu erijja n'ensi empya, obutuukirivu mwe butuula lwe lunyiriro embadde singa okwagala. Katonda yategeka omulembe gwaffe ng'ajja kuteekawo eggulu erijja ye kkanisa y'abalokole, n'ensi empya be bantu ba bulijjo, naye nga mutambuliramu butuukirivu na butukuvu, ng'omuntu asobola okwenenya n'aga nti banneenenyezza. Ne kino kye nakola nkikole ntya nti kizzeeyo tabagana n'ono. Ate kino eky'omwoyo kye nakola ne nsaddaako omusaayi na bino kyo kinaavaawo kitya nga kinnondoola nga tukuwa enkola ekyo kye njagala okwogerako kati, kubanga ebintu bingi bikoleddwa nga biriko okusaddaakirwa. Waliwo amaanyi agali mu bwakabaka nga gasaddaaka za Setaani, obwakabaka bwonna wano mu ggwanga, agali mu gavumenti nga basaddaaka za Setaani, mu State House nga saddaaka za Setaani, mu famire zaffe nga saddaaka za Setaani, mu bitongole eby'enjawulo. Kati ate ebintu ebyo weenenyezza ate ebyo bikulwanyisa oba embeera yeekulemeddeko binaavaawo bitya? Awo eby'omwoyo bye njagala okwogerako, buli muntu naye ategere nti n'ensi y'omwoyo ennengeri gy'erongoosa ebintu. Kyova owulira nga tuga nti katukola ku luminati, ensi y'omwoyo tuginaagikolako. Ojja kulaba bangi abajja kuva mu luminati, bangi abajja okuwonyezebwa, bangi abajja okusumululwa. Kati naawe osobola okutwegattako ne tukolera wamu obanga owuliriza eyo. Nkyali ku kkanisa eggulu egitegere ekkanisa gye bayita eggulu erijja okubikula 21. Naye ndaba eggulu erijja n'ensi empya, kubanga eggulu ery'oluberebere n'ensi ey'oluberebere nga bigeze ennyanja teriiwo. Bw'agamba okulaba eggulu erijja n'ensi empya, aba ategeeza ekkanisa y'omulembe ogusembayo y'eggulu erijja. Ensi empya be bantu ba bulijjo, kubanga bajja genda bakyukira muli. Nga bwe nabagamba nti kati twakuba enkola z'omusajja oli kati 99 yabigaba, ajja genda akyuka mpola, kano ajja genda amunyiga mpola.
afuuka muntu mujja n'avaamu ogwoyo guli ogwadde gukuŋŋaanya ssente n'ebintu n'abyekumako ng'ate bw'akola ebintu ebitta abantu kati naye yeekuba mu mutima n'agamba ebintu bino kambiweeyo aba agenda afuuka kitundu kijja kakati n'agamba nti nendaba ennyanja teriiwo ennyanja eno ekiikirira bizibu olaba abantu bonna beetooloddwa agazibu kati yennyanja kubanga ennyanja bw'ogigwamu teri akugjayo naye bw'ogwa ku luguudo wali buli muntu akuyambako kusitula kati abantu beetooloddwa agazibu gavumenti eetooloddwa agazibu ebibiina beetooloddwa agazibu bwakabaka bweetooloddwa agazibu abasumba amakanisa geetooloddwa ebizibu ebitundu beetooloddwa ebizibu n'ebizibu bino ebiringa ennyanja bijja kuvaawo olw'enkola eno gye tugenda bayigirizeyo omwoyo enkola eno tuli mu lunyirwa 14 ku bikula 20 mu lugamba bwerutu mu 12 ayogera ku kibuga olwokubiri kandusome nzize ku lwokubiri nendaba ekibuga ekitukuvu Yerusalemu y'ekkanisa ey'omulembe ogusembayo nga kiko okuva mu ggulu wa Katonda nga kitegekeddwa ng'omugole ayonjeddwa bba ekibuga kino Katonda ategeeza ekkanisa y'omulembe ogusembayo kyekibuga kye egenda kubanga eyonjeddwa ng'omugole kubanga tugenda kuyigiriza abantu bonna okuleka buli kibi kyonna nga ne Katonda naye bw'akola omulimu bwa ssebo ne bannyabo era naffe kibola nti ebibi tugeze tubireka twogera amazima gokka tetufuddeyo bali aseka oba tulabanga abatategera oba tulabanga abayiniki oba tulabanga abataasomeye si ensonga ffe tubuulira mazima ge gaatulokosa y'ekibuga ekijja y'ekkanisa y'omulembe ogusembayo bono bw'otwegaseeko tujja kuyigiriza engeri Katonda gy'akuyonja ng'omugole n'obeera n'ekitiibwa kya Katonda nga kitambula naawe ngenze ku lw'12 nga kirina bbugwe ekibuga y'ekkanisa omunene omuwanvu bbugwe kitegeeza bukuumi emiryango 12 ku miryango ne kubaako bamalayika 12 n'amannya agawandiikiddwako ag'ebika 12 eby'abaana ba Isirayiri ekibuga kino y'ekkanisa erina bbugwe omuwanvu kyebudde nga tosobola kunkwatako kuba nina bbugwe tolina bw'otandika gwe tomendika obukuumi obw'amaanyi kitegeeza bukuumi ate lwaki bbugwe ono aliko emiryango 12 nga giriko bamalayika emiryango gino 12 gitegeeza ennono ziri 12 gy'emiryango kubanga buli nnono ekuggulirawo ne buli nnono zino 12 ez'omuti gw'obulamu oba Yesu Kristo abasumba ne yabalema okutegeera nti Yesu Kristo gwe muti gw'obulamu oba musajja yagiza omuti gw'obulamu yaleeta enjigiriza endala banna abasumba ate okutegeera kubali wala ate kuno kweyeewuunyisa kubanga bagamba nti omuti gwa bulamu Yesu yaleeta obulamu era gwe gwali mu lusuku era lye lyali eryato era ye yali endiga lye lyali olwazi olubawo obulamu ge gali amazzi ga Yokaana mwe yabatiza kyekyali ekidiba kya Sirowaani gwe n'otategeera nti Yesu yaleeta obulamu n'obuuza nti ate yo njigiriza ndala omuti gw'obulamu ze nakiwandiika bassebo ne bannyabo ate gwe musumba gwe naawe oba oli ludda wa abatannalokoka bagenda kusinga okutegeera ate ekyolaba yeewuunyisa wamma naye Yesu bwe yabuulira enjiri abasajja ate abaali mu nnyanja baali bavuba be baalokoka Abayisirayiri tebaalokoka kati abantu ba bulijjo bagenda kulokoka zenna abantu babiri Abakatoliki banneewuunyisizza nga batandise otegeera ebigambo bino mangu nnyo Katonda ayogera nabo naye ate mu Bukatoliki bakyaliyo bajja kuvaayo ate abasumba tebabitegeera bawuza alina enjigiriza y'omuti gw'obulamu simanyi enjigiriza y'omuti gw'obulamu Yesu yamufuula muti gwa bulamu Yesu muti gwa bulamu eryo ly'ejjinja naye wano kyawandiikibwa muti gwa bulamu gwa kuwonya gy'emiryango gino 12 olunyiriro 12 buli mulyango gulina malayika ennono zino 14 ne bbugwe w'ekibuga yalina emisingi 12 ne kubaako amannya 12 ag'abatume 12 ab'omwana gw'endiga lwaki basoose ne bagamba nti emiryango giriko amannya 12 ag'ebika 12 ate wano bagambye batume 12 birina amakulu nti ennono ziri ezaakozesebwanga mu mulembe guli ze zikomyewo neno mu nkola y'ekitume bassebo ne bannyabo kyova olaba nina olunyiriro engenda okusomera lukwataganye n'olulala owulirize luno lwa 21 olunyiriro lwa 21 ku bikula 20 luga nti n'emiryango 12 buli mulyango gwalina luulu emu n'oluguudo lw'ekibuga zaabu nnungi ndabirwamu etangalijja bagambye emiryango 12 era gitegeeza gy'emisingi 12 gitegeeza gy'emiryango 12 era amayinja gano ag'omuwendo 12 kati amayinja gano ku bikula 21 geeyogerako ag'omuwendo g'osanga mu Isaaya 5:4 okuva ku lw'11 gwasuukundibwa abonyaabonyezebwa tosanyusibwa ngenda kuzimba n'amayinja ag'omuwendo onoobeera ng'alala n'okujogebwa n'entiisa zaali nnono kyovudde olaba olunya olusooso lw'12 lwogera ku Bayisirayiri ate 12 ebika 12 ate oluzeeko lw'14 lwogera ku batume ku njiri eno ey'ekitume kanzibaddiremu ennyiriri ezo muwulire olunyi lw'12 mu kubikula 20 lugamba nti nga kirina bbugwe omunene omuwanvu nga kirina emiryango 12 n'emiryango lw'ebamalayika 12 n'amannya agawandiikiddwako ag'ebika 12 eby'abaana ba Isirayiri ye Isaaya 5:11 nti gwasuukundibwa ngenda kuzimba n'amayinja ag'omuwendo
kubanga bakozesanga nnono zino ge mayinja ag'omuwendo ge bazimbibwanga okubalongoosa njogera eri abantu abeenenyeza abagala okulongoosebwa. Ate bwe tudda ku 21 nti n'emiryango 12 ne kubako amayinja buli mulyango gwali gwa luulu emu kiteeza luulu ziri 12 lwe lunyiri ate olw'ekkumi oluga nti n'ebbugwe w'ekibuga yalina emisingi 12 ne kubako amannya 12 ag'abatume 12 nga kitegeeza nti enjiri eri yakolanga mu mulembe guli enkola eri yalongoosanga mu mulembe guli ekomeyo ne mu mulembe guno ogw'abatume kubanga ffe tuli mu bigere by'abatume. Kati lwe lunyiri n'oluga nti amayinja ag'omuwendo ne gali mayinja baali tebategeeza gano mayinja ga bulijjo tige baleeta ne bazimba ku muntu ng'abonyaabonyezebwa asookondibwa nedda ne baleeta ejjinja abali agoloyo bagolodi ne bamuteekako ekitono ne bamuzimbako ne balondayo ejjinja eddala ne baleeta ne bamuzimbako ne batema olwazi ne bamuzimbako n'atereera. Zaali nnono zennyini gwe muti gw'obulamu bye bayita ebibala 12. Njagadde kwogera ku bigambo bino bwe naagenda atandika okuddamu ozisomesa mu maaso awo ze ngenda okutandika okusomesa abantu abatandika okwenenya batandika okutegeera bakozesa ennono zino zirongoosa zitya. Kyavudaga nti giringa miryango kuliko ne bamalayika abaduumira malayika aduumira banne okukola ennono eyo bw'ogikozesa gye bayise emiryango egituggulirawo gye bayise emisingi oba ozimbye umusingi gye bayise amayinja ag'omuwendo. Ngenze ku lunyiriri olwa 24 n'amawanga ganaatambuliranga musana gwakyo ne bakabaka b'ensi banaaleeta ekitiibwa kyabwe mu kyo n'emiryango gyakyo tegigalengawo n'akatono emisana n'ekiro kuba tekiribaayo balireeta ekitiibwa n'ettendo ly'amawanga mu kyo. Bwe bagamba ekkanisa ey'oluvannyuma kati ampuliriza gwenenya wuliriza bulungi weegendereze bagambye kuleeta mu kkanisa eno ya luvannyuma ey'omulembe y'omuti gw'obulamu etegeeza amazima mwe bajja okuleeta engeri gye bajja okusumulamu naye nga baleeta ebitiibwa bino bassebo ne bannyabo mu linnya erya Yesu. Tebaleeta bitiibwa mu mmotoka ziri n'ensi Katonda z'agamba n'ennono ze bajja okukozesa nga baziize nti bwe ntwala ekitone kyange mu kkanisa eno ne bansabira bwe mbaako obusungu bwa Katonda kijjawo obusungu nti ekyo nkitegedde ennono eyo ejjawo obusungu. Naye tebagambe nti bajja kutwala mu kkanisa eri egudde tebagambe nti bajja kutwala mu ddiini bassebo ne bannyabo eyo bw'otwalayo ze sinakugaana bw'onoba olina omutwe omunene gwe twalayo ojja kulaba nga towona totereera. Bagambe ojja kuleeta mu kkanisa eno ey'oluvannyuma ey'ekitiibwa tebajja kutambulira musana guno ge mazima gano ge tubuulira ate baleeta ebitiibwa nga baleeta okukozesa ennono zino ez'omuti gw'obulamu. Bagambye ne bakabaka olubategeeza Pulezidenti Museveni w'ekitiibwa bateeza bakabaka baffe bonna ab'ebitiibwa ba ministers ba Trump bonna ab'ebitiibwa aba Burkina Faso baani bajja kujja batambulire musana guno bajja kujja baleeta ebitiibwa byabwe mu kkanisa y'omulembe ogusembayo eneezimbibwa eteekebwateekebwa basooke balyoke bawonyezebwe basumululwe. Essula ya 22 nandaga omuggo gw'amazzi ag'obulamu ogumasamasa ng'endabirwamu nga guva mu ntebe ya Katonda n'omwana gw'endiga wakati wa oluguudo lwakyeru n'eruy'omugga omuti gw'obulamu ogubala ebibala 12 oguleeta ekibala kyagwo buli mwezi n'amalagala g'omuti gaakuwonya amawanga. N'agamba nti ono yalaba Kristo ng'atudde waggulu ne taata waffe kitaffe naye ng'evaayo omugga ogw'amazzi ag'obulamu. Omugga guno ogutiiriika ogumasamasa kye kigambo kya Katonda ekibikkula ebyama kubanga endabirwamu ebeeraga buli kimu tuvola tujjayo amazima gonna buli omu ne yeekebera. N'agamba nti ate oluguudo g'emazima waliwo emiti naye ayimaliza na muti gumu ng'ategeeza nti ffe emiti mwakolera kubanga Bayibuli tuyita miti ne Yokaana yagamba nti Yokaana yali abuulira enjiri ng'ayogera ku bantu ti omuti ogutabala bibala bagenda gutema bagusule ku muliro embazzi eteekeddwa ku kikolo era omusumba n'alema okutegeera nti n'omuntu Katonda amuyita muti era ne Yesu ateekwa okubeera omuti mu ffe kuba Yokaana yabuulira n'aga nti omuti ogutabala bibala bagutaddeko embazzi bagenda gutema bagusule ku muliro ng'ayogera ku bantu. N'ekino ne kikulema naawe musumba gwo okutegeera nti Bayibuli wega nti omuti gw'obulamu kitegeeza Kristo yawa obulamu ekyo ne kikulema okutegeera okujjako ng'asoma busomi Bible School okujjako nga gw'oli musamize busamize okujjako nga tewayitibwa Katonda ebyo toyinza bitegeera buba tewayitibwa Katonda naye yayitibwa Katonda nga ne Yokaana abuulira enjiri tembazzi eteekeddwa ku kikolo buli muti ogutabala bibala bagenda gutema bagusule ku muliro naye ng'ayogera ku bantu abayise miti ate wano bagambe gwa bulamu gwe n'otategeera nti oyo Yesu Kristo gw'oli musumba waawa obusumba buveeko bulekera abo abali abategeera kuba tobitegeera biveeko. Agambe guno omuti gwakuwonya amawanga naye gulina ebibala 12 gy'emiryango giri 12 gy'emisingi 12 egigenda okuwonya amawanga ge mayinja 12 ge bayogera mu Isaya 5:4 okuva ku 11 ge mayinja 12 agali mu kubikula 21
21 kati owuliranga ennone ze 12 zikukoleranga omulyango kukugulira zikukoleranga omusingi okuzimba zikukoleranga ejjinja ery'omuwendo okuzimba kubanga azimbisa amayinja g'omwenje abeera n'ekitiibwa ne bwe bannyumba ofuuke ow'ekitiibwa zikukoleranga ebisumuluzo Mateyo egamba nti ngenda kuwa ebisumuluzo buli ky'onoosumululanga n'eggulu nga lisumulula zikukoleranga ebisumuluzo zikuggulirawo bassebo ne bannyabo ezo ennone 12 kakati oyo ye Yesu Kristo yennyini agenda kukozesa nnono 12 kubanga ekyo kigambo kyo si kigambo kyo bassebo ne bannyabo bw'abadde awakana musumba gwe n'abalokola ate omunaye tuyigiza abantu ba bulijjo ne bategeera ne baga nti wamma kino kigambo kya Katonda naye ng'omusumba awakana ekimuwakanya abamu bamanya amazima naye ekitiibwa kyagamba ekitiibwa n'akiteekawa abuuza wakiteeka talabawo n'abantu mbalimbe n'akola nti okwenenya kati katufunvubire tuwakanye twala omusajja ayigiza ebigambo by'obulimba yeetaaga kukwata yeetaaga tusindire tujja kuteesa tumuteekeko agagambo ayigiza enjiri etategeerekeka gwe totegeera oli wangeri ki omuti emiti bantu Katonda tuyita miti awamu atuyita miti ne Yokaana 15 eno namaliza n'ekyola ne mbayigiriza 15 egamba bweti egamba Yesu Kristo agamba nti yegwe omuti kitaffe mukiye mulimi tikakati afa amatabi agatabala Yokaana 15 ekyogera nti Yesu gwe muti ffe tuli matabi gwe Bayibuli ogisoma otya Yesu gwe muti gw'obulamu ffe tuli matabi n'agamba n'ettabi eritabala balitema kati nkuwadde ebyawandiika bagenda obisome Yokaana 15 osome ne Luka 3 ojja kutegeera nti omuti ye Kristo omuti gw'obulamu era yo gwali ne mu lusuku eri ogw'obulamu obulamu bassebo ne bannyabo gwabadde takitegeera enjiri ya Bayibuli yo yawandiikibwa nga yakubikkulirwa tebeeraawo nti yo mbikkule wabaawo Katonda gwawo ekise ky'okubikkula era omusomo omu wano mu Uganda waali omukyalo omu yagendayo sijja mwogera linnya ng'awulidde ebigambo bye n'amubuuza omusajja ono ebigambo bya buli omuti gw'obulamu bituufu n'amugamba bituufu buli kintu kyandikibwa kyebako gubakyo kibikkulira naye Katonda yatuyitako naawo akasajja akatamanyiddwa era banyumiriza nti abasumba bano bagamba sajja tetumanyi namumanyi oba muganda munnaffe oba munyarwanda oba muki kwega tebategeera na kuntegeera ebyo tebibakwatako batemumanyi gwe wuliriza njiri enjiri gy'oteeka okugoberera oba tomanyi gyenva oba nava mu ggulu n'engwa oba saazaalibwa oba nava mu Amerika oba nava mu Russia gwe ebyo biveeko wuliriza enjiri ogigondere bassebo ne bannyabo yinza okuba nava mu Isirayiri oba nava mu Russia gwe ebyo biveeko katambeera mu ggwanga Uganda nga terinkutte liri alibadde linvunaana ndiga nti omusajja tetumumanyi mwana mu ggwanga tumukwate terinankwata nako kuba n'ebiwandiiko mbirina n'ekkaadi njirina gweoba tomanyi wuliriza njiri gy'obogondera kuba n'omuzungu naye abeera mulokole n'omuyisirayiri abeera asobola okulokoka n'omuyitala asobola okulokoka n'omunyarwanda asobola okulokoka n'omukyayina n'omuganda oba siri muganda munnammwe oba siri munyolo munnammwe oba siri mutolo munnammwe oba siri munyalala munnammwe mwe mumanye munteeka kale muteeke mu Bayisirayiri muteeke mu Balasha mwe gye mwagala gye muba munteeka nenja kubusigala ngamba buulira enjiri y'amazima ate temulina kye mujja kunkola temulina kye mujja kukola TV eno temulina kye mujja kukola buweereza buno tewali kye mujja kukola okutuusa nga mugonze bassebo ne bannyabo ebyo byonna kambi baatulire kuba baga nti babogera mu kizikiza tukyogerere waggulu ku nnyumba mu bitegeere omuti guno ogw'obulamu bassebo ne bannyabo nja kugubayigiriza gwe guli mu Malaki 3 Bayibuli gweyogerako ng'egamba nti mulete ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo nja kuddamu ngubayigirize bulungi ge mayinja agagenda okubalongoosa ze njizi ezigenda okubaggulira kati njogera ku kulongoosa kubanga atandise okusima omusingi ngenda kusomesa nnyo ku kulongoosa kubanga buli lw'okkiriza okwenenya wabaawo bye wakyama by'olina okutereeza wabaawo emisingi gye wasimba naye nga mu nsi y'omwoyo olina okugimenya kubanga gye giri egyo ngenda okuyigirizaako okusinga kubanga endagaano zino bazaakolebwa oluusi wayiwa omusayi gw'abantu oluusi wa saddaaka embuzi wa saddaaka ente wakola kino na kiri sitaani nga yeesibe ku kintu ekyo olaba totereera olaba tosumululwa tubula n'ekkanisa ya Kristo lwaki kamba nnyonyere bw'ogyeko bano abasumba abaferefere n'abayiga Bible School n'abalogologo n'abakinaki ne mulimu ddala abasumba nga baali baayitibwa Katonda naye endagaano ziri ez'eddiini olw'okuba zikyamulondoola zaamuzaayo n'ayingira mu ddiini endagaano z'obubbi ewaabwe olw'okuba zikyamulondoola zaamuzaayo abbira mu byawandiikibwa endagaano z'emizeezeze okuba gyaliyo ewaabwe gyamutwala mu mize giri n'addayo ate eri emabega naye nga wano aweereza musumba naye nga musumba mubbi abbira mu byawandiikibwa musumba mulimba musumba mufere abantu bakunamira mu kkanisa tafa naye kubanga naye omutima gwe naye akunama takyukanga waliwo endagaano ezimuliko ez'okukunama oba ez'obwenzi bw'alaba abakunamye mu kkanisa n'asanyuka tanyigira kintu ekyo kikola kibi kubanga aliko endagaano ezo engendo basomesa zibaveeko bassebo ne bannyabo tuyigire ku Isirayiri nga ngenda okumaliriza Isirayiri Katonda bwe yali agijjayo yasanyuka ng'efunye obulokozi naye ate bwe yali egenda ng'emaze okugendako ebbanga ddene
Falaawo n'ayungula amagaali bazzeeyo emabega. Ekyo kitegeeza nti bw'omala okulokoka bassebo ne banyebo okwenenya, Sitaani ate ayungula amagaali ge ng'ayagala kuzzaayo mu kikolwa kiri. Ne bano ky'ova olaba yali abazzaayo mabega. Kati Katonda n'abagamba nti ku nnyanja wano emmyufu n'ateekawo ennyanja emmyufu ekiikira musaayi gwa Kristo, eba ekiikira Kristo. Abantu bano balokolewe mwe yazikiriza amagaali agaali gabalondoola. Katugenda bayigiza enkola ezikiriza amagaali ago agabalondoola. Endagaano ezo ezibalondoola bassebo ne bannyabo. Osobola okuziviiramu ddala ne bw'oba ggwe obadde osamira n'okoowa tujja kuyamba. Mukama abankuumire abampera omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu.